kubazukulu bajjajja Samba Sabalabiriza alambula ttiimu ye ab'empiibu gy'emiri. Tuteekateeka okugaba ebirabo. Manyi sikikoze nga nze omuntu, kibadde ekisa kya Mukama Katonda wamu n'ekifo ekyokuna obutuwereddwa n'omulimu guteereddwawo n'ekifo ekyokusatu. Emizannyo gireeta abantu okuwona bipuleesa byakako bino, n'ofunako akaseera kati nga wano wenzize okulaba omupiira nga guno, kireeta okusanyuka. Ate kye njagadde era ekikulu kwe kuba nti abantu babadde n'empisa okulaba omupiira, tewali akanyuga mayinja, tewali agira ki. Ekintu ekyo kirungi nnyo era nsanyukidde nnyo okubaawo n'ekirabo kya ttiimu ey'empisa, kubanga empisa kikulu nnyo. Twagala nnyo okukuza omuzannyo gw'ebika, kubanga nga bwe tumanyi ebika gwe mubumbirano ogw'Omuganda. Awo nno twagala omuzannyo guno ogwongeremu amaanyi, abantu beeyongere okugulaba. Era Minisita w'Ekitiibwa Sserwanga akoze enteekateeka nnungi, n'omupiira gutuwoomedde nga Ssaabalabirizi bw'ababuulidde. Ssaabalabirizi bw'ataasambanga mwenda ng'asamba nnamba 10, nze sijja babuulira nnamba gye nasambanga. Naye omupiira gubadde gwa mutindo mulungi, era ekyo kye kimu ku bisikiriza abantu okujja okulaba omupiira. Waliwo okujja obuzzi okulaba omupiira nga toli wangabi ewangudde gye nkulisa, nga toli wa mpindi ey'okubiri, naye ng'ozze kuwoomerwa mupiira. Awo nno omutindo kikulu, empisa kikulu, era byonna tubirabye olwaleero. Ffe nga Airtel Uganda tweyama okubeera nga twongera okuteeka amaanyi mu by'emizannyo eby'enjawulo okusingira ddala omupiira, ate nga tweyama okubeera nga tukolera wamu n'Obwakabaka bwa Buganda n'Obwakabaka bw'ebitundu ebirala okubeera nga tutumbula ebitone mu ngeri ey'enjawulo. Twagala okubebaza ennyo, naye ate era njagala okwebaza mwenna abazze okulaba omupiira guno. Mwebale nnyo, Obuganda bika, era tukiraze olunaku olwaleero nga mwenna muzze ne mutwegattako okulaga nti Obuganda bika, ate obumu kikulu nnyo mu kukuza omupiira guno.